Abayizi 10,308 bibatikiddwa masomo ag'enjawulo ku ddaala lya diguri eyokubiri esooka diploma n'abalala ku matikkira ga Bugema University ag'omulundi ogwa 30. Omukolo gwetabyeko abazadde abasoma mu kkanisa z'Abadventi abakungu okuli minisita ensonga z'obwapulezidenti Babirye Emmere Babalanda, minisita w'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo n'abalala ng'omugenyi omukulu abadde omumyuka wa pulezidenti Retired Major Jessica Lupo akiikiridde President Museveni. Omusumba Dr. Israel Masiko Kafero amyuka chancellor wa university yebaza president olw'okutumbula ebyenyigiriza mu ggwanga university nemu ekirabo nga kikwasiddwa omumyuka wa Lupo. Saabalabirizi w'ekkanisa y'Abadventi era nga ye chancellor wa university no Dr. Moses Makandi Mukika asabye minisita Muyingo ajjukize president ku bisuubizo okuli okuwa saabalabirizi w'ekkanisa y'Abadventi emmotoka n'okumaliza ekizimbe eky'emyaliiro 3 egy'okusomeramu bannassaayansi ku university eno. Dr. Makandi ayogedde ebituukiddwako mu myaka 96 ebisobozeseza abayizi okweyongera naddala abava ebweru w'eggwanga. Bugema University stands as the beacon of excellence in Uganda and beyond. With support for these strategic priorities, we are confident that Bugema will continue to mold future leaders. Minisita Babalanda nga y'omukubatikiddwa alaze ebirungi ebyaleetebwayo NRM Government okuli okusoma kwa bonna basome okuviira ddala mu primary ekyongedde okusitula ebyensoma mu ggwanga. When NRM ascended to power, there was only one university, namely Makerere University. But today, this number has multiplied more than 15-fold. Dr. Muyingo yebaza abakulira university eno olw'okukuuma omutindo mu nsoma y'abayizi. Those who have gone to the field before you are serving with a difference. And that's why I'm saying I'm proud of them. I want to ask the administration, management and the staff of this university to open it up a little bit more to the community around you. Alupo asabye bannayuganda okweyambisa ennimi enzaaliranwa n'okuwa ebyobuwangwa byabwe ekitiibwa. Mbalamusiza. I know that they teach you in English, so people may have forgotten the local language. Please remember your culture always, and language is part of the culture. Era asumye obubaka bwa pulezidenti n'ayozaayoza abatikkiddwa neyeebaza aba Bugema University olw'okuteekawo enkulaakulana ey'amaanyi mu kitundu ky'e Luweero. I would like to thank the parents and guardians for extending moral and financial support to the graduates. Education is a precursor for individual and national development. President Museveni asabye abatikkiddwa okweyambisa obukugu bwe bafunye okusobola okulaakulanya eggwanga. My appeal to universities is that they equip students with skills which are needed by the private sector. Dr. Dalton Segawa, ssentebe wa university, alaze obukugu university bwetuuseeko n'asoma abayizi abaweereddwa ekitiibwa kya doctorate ku ebyo bye bakoze okubadde Professor Samson Kagengo okuva mu ggwanga lya Kenya n'omukadde Benon Lugia ow'amaganjo Green Mirrors. Bugema mpadde ekitiibwa ekifaana bwe kiti, tempadde kyange nzeka naye namu abaana bange n'abazzukulu. Mpulira nga ntereddwako obuvunaanyizibwa obunene okusinga bwe mbadde nabwo. Nebaza nnyo famili yange, maama wange okumbeererawo, ne bansobozesa okumpeera school fees kwa mukadde wange eyatuva mu maaso. Alhamdulillah, neyanza nnyo n'emikwano gyange egimbeereddewo okutuuka ku ino edigri ya honors. Nebaza ne baganda bange bonna betuzaala abaana tuve balinnyo mwe balina eddala okutambuza ekintu. Robert Musanje yakusakidde gwino okulabukedde TV.